Zali okitegedde. Wankubidde. Emyaka gyo zali tegikyanoba. Oli myaka nkaaga onobe. Zali emyaka gyo tegikyanoba. Olina kubanga oyengera bazzukulu boddagala. Zali olina kubanga olima bijja. Nakuba bulungi naba nakuziika. Naye ku myaka gy'enkaaga wabadde onoba olagawa era wabadde olina okuddayo. Nakugamba Zali ojja kudda. Mbuze nina Barabasi, I'm a rich woman, mukwano kakana. Shakibu go wa mwero ndira, tuwamu kuro ndira. You are the one who picked him. Akada kabandi okakoze seza, Zali okoze seza Shakibu for the last 3 years. Shakibu wamira postina, mbuwa molese, hey nyenye, nyeze kwasa, uwasani kumiaka jionkaga Zali, ochazara. Toina wa deje sumba. Zali, you no longer have eggs to get pregnant katika kanyaka janja. Da mbufumbo ngabu wako zofu umbe. Tujeko lugezgezi. No kugero luluswa ili luwebi tegi. Anayenda wapi? Sasa sujiu, sisi mimi, tujeko luluswa ili luwebi tegi. Odeyo mbufumbo tuule. Edo namina waliwe ugeza, biyari biya stupid. Ani aliyabi kubuziza. Hela ze, Shakibu, what do you bring on table? Ebe bebe yatu nyiza wa sisterhood. Boba asala ukuwela ne sister Shakibu. Ngagu asala uku wasabira na ye. Tukoyo kuzunga ko Zali. Nozunge South Africa. Nozunge Nigeria. Nozunge Kenya. Yoyo Tanzania. Obulu wakati kufuna msajja Congo. Unamala kufuna mkongo otelele mkazigwe. Kwa obuze ya kuatulida. Nze wendi nja batulida. Zali nja kubagamba ko ate mina chimujja kunkola. Zali temina chimujja kunkola nze nja bagamba ko kati tewaze yo notula uleta nyenye olugezigezi tugambe go akasoko kuwa somusajja sindi taliwo taino tuku sindi tewasa kameramani wo tuku na mutwale Saudi Arabia kubeche yo kadama. Mwano sindi ya pakila bawo yotuku. Sekadama na mtu wali Saudi.